Pikipiki eyakozesebwa mu kutta Maria Nagirinya n'eyali ddereeva we Ronald Kitayimbwa olunaku olwaleero ereeteddwa mu kkooti era eyali nnyiniyo n'awa obujulizi obwongera okuluma abakwate mu musango guno. Kasolo Kopriam omutwe omukulu mu kuwamba n'okutta Maria Nagirinya n'eyali ddereeva we Ronald Kitayimbwa asabye kkooti ajulire ku kutulugunyizibwa okwamutuusibwako n'atuuka n'okukkiriza omusango gw'atazza. Okusaba kw'okujulira Kasolo akutaddemu nga kkooti tennawulira mujulizi mulala olwaleero, era ono ategeezezza nti teyamatira na nsala ya kkooti eyagoba okusaba kwe ng'ayagala obujulizi bw'omupoliisi eyamuggyako sitatimenti okubuggya ku bujulizi bwa kkooti ng'agamba baasooka kumutulugunya. Wadde ng'omusango guno gukyagenda mu maaso n'okuwulirwa, nsobola okukuba apiiru mu kkooti endala eddako. Omulamuzi Muwata awadde Kasolo amagezi okulindako okujulira okutuusa ng'omusango guno gusaliddwa alyoke ajulire omulundi gumu. Kasolo kyakkiriza. Omulamuzi oluvannyuma awulidde omujulizi ow'e16 nga ye Dennis Ssempijja, omuvuzi wa bodaboda Nateete, era ng'annyonnyodde ku kyaliwo nga 28 omwezi ogw'omunaana 2019 lwe yayazika omu ku bavunaanibwa mu musango guno Nasifu Kalyango, era ng'amanyiddwa nga Muwonge, ku nusu 50,000 buli kiro kuba ye talina bodaboda gye yali akolerako mu kiseera ekyo. Nagimuwa n'aginziriza ku makya, saddamu kumulaba. Ssaawa 12 ez'okumakya. Oluvannyuma lwa wiikisi 2 poliisi yajja n'enkwata, bansanga waka. Oluvannyuma lwa sabbiiti 2 Ssempijja yakwatibwa ku misango gy'okuwamba, okunyaga n'okutta Nagirinya ne Kitayimbwa, era bodaboda ye ereeteddwa n'eragibwa kkooti. Wabaddewo okusika omugwa wakati w'oludda oluwawaabirwa n'oluwabi ku ky'okuwaayo pikipiki eno ng'ekizibiti ekozesebwe ku bujulizi bw'oludda oluwaabi, nga kkooti ewadde olwa bbalaza nga 13 omwezi guno okuweerako ensala yaayo. Oweekitiibwa Omulamuzi, kubanga pikipiki eyo state gy'ayagala okuleeta mu kkooti nga ekizibiti ky'obujulizi, tetumanyi ani agireese. Wabula bagitulagire mu nsonda, mu miryango, mu eno pikipiki, naye nga tetumanyi ani aleese piki. Abawawaabirwa mu musango guno kuliko Kasolo Kopriam, Johnson Lubega, Nasifu Kalyango ne Sadat Kateregga. Ye Isaac Sennabulya yakkiriza omusango guno era kkooti n'emusalira emyaka 40 nga yalumiriza banne okuba nti yazza nabo omusango guno era ne yeetondera eggwanga n'ab'eŋŋanda z'abagenzi. Kasolo Kopriam wamu ne John basanga bayingidde mu mmotoka eyo kuba boda yali mabegako. Ssenfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino.